samu simbwa eyasambira ttiimu ya kcc obulamu bwe bwonna ate nga teri makambu guna ya vila yeewuunyisa bangi bwe yakkiriza omulimu ogw'okutendeka ttiimu ya sports clav vila wabula agamba nti okuvalwe eyatandika omulimu guno abawagizi ba ttiimu eno wamu n'abakulembeze okujjako pulezidenti wa clabu beeni misagga baatandikirawo okumulwanyisa era walimbadde ng'ali mu kkomera ko kituufu ng'ekintu kyonna newebaba boogera gwe ate n'ojja bayinza okusirika era nembadde ŋenda nkimanyiira sizoni oggweko naye kituuse nga tekikyasoboka nenvaayo agamba nti wadde nga ye yasalawo esiralisse ku kutendeka ttiimu ekole bulungi ate era yafuna obutakkaanya ne mukama wo emisagga olw'okumussaako abazannyi n'abakozi baasuubira nti tebatuukana na mutindo gwe yeetaaga purezident yaant bw'ba toyagala obwnyi yiina obemukama wo neŋamba nti aa netulema gano naagamba kola naye byonna ndoosa byatandikira kuvaawo nanga mba kola obubunyikale abere e manaja oli abere koordinata mukiseera kino simbwa eseera litese kukumaliriza enyumba ye empya gyazimba erubya mu gombolora ye lubaga nga bw'atesa neettiimu ezagala okumuwo omulimu sijja kukolera mu ku papa kubanga sinzeko kyali awo nti ndi bubi nnyo nti sirina yakulya yoba abaana bange tebasome papa nkole aa nze nsobola okubeerawo n'omwaka nga sirina tiimu era nensigala nga ndisimbwa wabula yeeganya ebirowoozebwa nti ayinza okuba ng'alimisa omulimu gw' okutendeka ttiimu ya kscfc gye yasambirakokiyinza kululinga aunkona ksyykoiyenna simbwa waaviiridde mu vira nga ttiimu eri mu kifo kya kubi mu liigi y'eggwanga ate nga yeiseemu n'okuzanya mu kota finals eza uganda capu agamba nti ekyamugobeza mu ttiimu ya vvira si lwakuba yalemereddwa omulimu gwe wabula obukyayi bw'abantu basekinnoomu mntvwz